Nyongera okubabuuzaako mwebale kubeerayo. Okuba twayingira mitu bya Kyagulanyi bino, America ne Uganda tebakyayawukana mu mboozi. Era emboozi yaabwe tebeera mu byakuteesa mbu ate kati tugenda bo wakino bigambo biba bikasuka olunaku lwaleero. Mbadde ndi awo amawulire ne gava mu kitongole kya America ekikola ku nsonga z'ebweru, ekikola ku nsonga zebaita foreign policies. Mu luzungu luzali musingo mmanya. Ekitongole kino bakiyita UAC, United States Department of State. United States Department of State. Kino kisasulira omusindo omuyitirivu ennyo oguli mu biliyoni ataano mu bbiri eza ddoola buli mwaka. Ng'omulimu gwakyo kukwanaganya nkolagana y'Abamerika mu bya bizinesi, mu Bamerika embeera gye babeera mu nsi ez'enjawulo, kukwasaganya Amerika n'ensi yonna. Eno US Department of State gwe mulimu gwayo. Era ng'omwogezi waayo omukulu amanyikiddwa nga Edward Ned Price avuddeyo n'akasuka omuliro e Uganda. Agambye nti abakungu bonna abeetaba mu kubba obululu ng'ennaku z'omwezi 14 abeetaba mu kutyoboola eddembe ly'abantu, human rights violation, election malpractices will be held accountable. Bagenda kuteekebwako investigation okunoonyereza okw'enjawulo era bagenda kuvunaanibwa. Omukulu spokesperson owa US United States ekitongole kya America State Department ekola ku nsonga za foreign policy nga bwe tulina wano eyaffe gye bayita Ministry of Foreign Affairs ekulembera omukulu Sam Kamba Kuteesa eyabano eyabamerika ekwasaganya ku butya America bwekolagana n'ensi yonna agambye abakungu bonna n'abantu bonna mu Uganda abeetaba mu kubba obululu, mu kutulugunya okubba obululu bw'eggwanga, mu kutulugunya abantu, human rights violation and abuse, bagenda kukwatibwako n'omukono ogw'ekyuma bannyonnyole binaabawoddi nze naawe. Mukimanya America y'emu ku ezo ensi mu nsi yonna ezitakkiririza mu kutulugunya eddembe ly'abantu. Y'emu ku nsi mu ezo ziyo ne zifokasinga ku demokulasiya, ezifa ku bantu, ezifokasinga ku kubeera nti abantu babeera n'obwenkanya newankubadde balina shortcomings ezaabwe. Bano bagambye abakungu bali juzi mwaba uliona nga bagezaako kuba nga bataataaganya entambula z'abakungu bawano. Nabagamba bino ebintu ebiri mu kuhappeninga ku Uganda kati nga bw'owudde statement enevudde mu State Department ya America, ne bagamba nti abakungu bonna abeetabye mu kubba obululu bwe Uganda tugenda kubanyiga. Bibadde nga tebiri komoni wano ewaffe. Mukimanyi ebintu bya trade embago simanya temuddamu kugenda mu EU. Nabagamba ez'emboozi emuli anti simanyanga eggwanga Iran baalitaddeko envumbo. Bibadde nga eri mu Bawalabu obira Iran, North Korea gy'obisanga. Naye kati bitandise okusembera wano. Abasajja bano batandika okusongamu engalo nti gundi zino wazirya. Abakungu betukyagala kudambala wako wano basusokole bati kasabatika okusongamu engalo ne batandika okuteeka ku listi yaabo. Oyina nyukirya, oyina kino, emboozi enzika okuyitingana, omanyi otandise okuwooma. Abasajja bano kasabatika okupini tebibadde nga common ng'era emboozi oziwulira bbali naye kati byasembera. Bwebatika okumenyamenya amawanga agasinga okutyoboola eddembe ly'abantu Uganda. Abasirikale basinga okutulugunya abantu Uganda. Enziba y'obulwa esukkiridde eri Uganda. Bannabyabufuzi okutulugunyizibwa Uganda ku front page. Amawulire amabi agakuba bannamawulire Uganda. Tetukyali representing ansi yaffe mu birala. Abebyoka bye batuwulirako. Kati ezo ensika sepinga interest mu bintu byo. Ne balandika okutunulamu bwe bati. Balandika okukusaako zi Red Max mpola. Ekivaamu nga bakukimako bubi nnyo. Olandika okulaba nga tebakyakuwa buyambi. Babusazeeko. Lulimu agenda goba kitongole kyabwe kya DDF. Munaabiwulira. Owokitegedde. So kati omusajja avuddeyo omwogezi w'ekitongole kya America ekikola ku nsonga za America n'ensi yonna, Foreign Affairs and Policies, agambye bannayuganda buli kisa manyi tatulugunya ku bantu. Tugenda banoonyereza
tujja kubakolako mujite ataka luka rumanye byakalimu mwabira ababyonna akaluka alimu okufa kwa abantu akaluka alimu emiga akaluka alimu okuwamba akaluka alimu buli kimu kyomanye kimu kaluka no kyalimu okusiba okweyekyo eno nero buli kimu kiri mu kaluka no okwakavaawo kwa 14 Januari kale no byebye bigenda maaso mu gwanga zinabagamba buli kimu ekyekuusa ku struggle eno njya kibanyonyola kubanga banayogana kizwa nga muli so interested nnyo okumanya what is happening in your country njya kubibagambira mbere no kwanga ebatuusa konze wasemanwe